Kale, ngatu cha agenda maso, nendwa deno ya COVID-19. Agenda maso nukukuya abantu munsiyo na. Onakulwalero, President wa America, Donald J. Trump, obago mita Donald Joseph Trump, ne mchalawe Melania Trump, bala angiri duanti baina COVID-19. Bano begase, kwa kule meze wa mwanga abenja ulo, nga Boris Johnson we UK, ya mulu wala ko. Bega siku nga President we Burundi nkuruzize yafa COVID obwokitegeera. Na bakulemeza bala mu nsi yonna bafesi nzobadde buno wa COVID-19 bubadde nga bugogoya nga bw'okiwulira. Omukulu ono sebe ebisinga okubeera interesting mu kintu ky'okubeera nti yalwadde. Kwe kubeera nti ennaku nga ssatu emabega bali mu US debate eyo, debate gye baakola. Maye bakola debate buli mwaka mu America okulaga agagolobera President waffe kyokino tukulendera mu campaigns. Debate yeno yali wakati iwe ne Joe Biden. Joe Biden ya kwa ndiba nafa ba DP. DP, Democratic Party ya Amerika, chechivine chivamu ba Clinton, chechivamu ne Barack Obama, haunja kwa mchitegete bulu jinyo. Kati ate Republican, chechivine chivamu George W. B. Bush. Yes. Ndizore msingo kumanyo ni Uganda. Kati, Republican yekule mbele of course currently. Just today of this morning. Baba bali mu campaign mugundi za we debate. Trump na ajirega Joe Biden nga bwatajja mask ku mimwa yina agama mask ajambala mu budde bwa ayagalidde. Afisa ne kamugamba nti munange mask eno kiringa ekizibu gyoli. Naye okujambala osanga kikinaata sebiseera bya America n'abantu baffe maaso obutafa. Trump na aseka nga omanyi enkola ye ebintu eri okusaagirira. Ekyo akyogerenda ku nga bbiri ebigeziise. Ona koloku sa ndiwa mzula nga ina kauka aka COVID-19. Atako kakano, kakosa nya abakadde ebisele bisinga obo chitegira. Chokula abakadde bali very strict nyo uko obo chulira. So ye, myambi we, mchala we na abasigadde chitegiza. Ye waita usi na abajetolo de, tugenda kusoka tubateke kumu karantini. Tulabe, atizi chi, baniaba ina, baniaba takulachi, baniaba taina. USA, ENC, esinga mbulichem, yesu papa wa ENCM. Era yesinza okufiirwa abantu abangi mu COVID yono, yesinza n'okulwaza abantu abangi mu COVID yeno. So, obadde mu America, bungi nnyo nga bw'okiwulira, states nga New York, Washington, obadde bujjudde buyitirivu, butebunya, butebunya. America emu ku nsi ezikoseddwa COVID-19, yono w'okitegeera. So, bwe gutebe guli, olaba akwata President wa America, akomibwa nga ki, kati gwe. Ne wane waffe obadde bulinnya, jjukira mukyala Achero, Acheng, Chen, yabagamba tuli ku stage ey'okuna. Whereby we are mitigating death. Tutaakiriza bafa. Tuli mukutaakiriza bafa. So, omanyi jeju yagamba. Embeera mwe tuli kyaswa kujjanjaba kiri awo. Wabula katugenda kulwana abafa babeere batono. Bwe banga muli bakufa mutwalo, mufiiseeko kakaaga. Oba okitegeera. Bwe gutube guli. So, bye bigenda maaso, embeera si nnungi currently mu nsi yonna. So, n'owe kyonna wali, tambuza enjiri y'okulwanyisa COVID-19. MTN yatugamba nti munnange. Buta yambala maski tujja kulopa ywa mama wo. So maski jambalile mama wo, jambalile familia yo na abalala. Watch take it. I think MTN's advert is the most interesting advert. Yogera kubidiwa COVID. Nze wasomane.